Ali msilamu taina kwesima kuno ku dunia taina kwesima mukadde wanasinkanira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tumutendereza oyo mulezi wa fe alelevi tonde byonna. La ilaha illa hu, teri yo katonda mutufu wa kusinza atali Allah subhanahu wa ta'ala. Che chitufu butuga manteri yo katonda atali Allah techiba chitufu kurensonga nti boje bali bakatonda batali Allah neenga babulimba nga siwa tufu ba kusinza hata benyini nyini la ya khulukuna shay'a tewaina kantu kunake bali batonze awe baita bakatonda batali Allah wa hum yukhulakun atana oba atonde babutondebwa oba akole babukolebwa ate kirala kubisinzibwe bitali Allah. Allah yagamba nti amwatun bichi bifu ghayru ahya sibiramu ate Allah yali yogera ko yatugamba nti huwal hayyu Allah yemuramu al qayyum yeyimirizawo ati yaimiriza bitonde byonna rabbul alamin. Ebitonde byonna baganda bangi Allah yabitonda. Ekyo tewali iwo muntu yenna ne wabanga mutamivu atya ne wabanga yayononeka enzikiriza yenfwe yetali ya busiramu tasobola kugamba nti gundi gwensinza yatonde nyanja yatonda abantu abantu abo nna basinga obungi abasinze ebitali Allah bakkiriza nti Allah tabaraka wa ta'ala yadde bamuyisa amannya amalala katonda dunda n'ebirala nti ye yatonda ebitonde byonna. Wabula ate batuuka mu kusinza ne bagamba nti kati fe okukolagana ne rubaale emisambwa amayembe ebiteega Yesu mutubeera tu just batuyamba kutuuka eri Allah tabaraka wa ta'ala oba kutuuka eri Katonda. Era osanga omulokole akugamba nti mukkirize Yesu omulamu muve ku Muhammadi yakola ki eyafa. Ekyo kituufu ekituufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakola ki yafa ate ye Yesu oba Isa ibn Maryam rasulullah sallallahu alaihi wasallam ye mulamu naye okubeera kwe omulamu tekitegeeza nti alina kyamanyi kubigenda mu maaso mu nsi kubanga Allah yamusitula nga mulamu n'amutwala waggulu amaloboozi eri Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah yaganira ddala enkola eyabwa property master wakati we n'ebitonde nawekyo Allah waffe tabaraka wa ta'ala tumutukuza kubisinzibwa byonna ebitaliye nti si bituufu yekka Allah yalina okusinzibwa. Twatuse mu kiseera ng'omuntu abadde yeebuzaabuza nga apractising ebyobuwangwa nga practicing obusiraamu ekiseera kyatuuse nga ogenda kukola keeki oba oyagala oba toyagala kubanga mu ssabo gy'olaga babeera nga balangiridde nti bagenda kwokya emizikiti bwokye ne Qur'ani bwokye n'enkofiira n'amakanzu n'obukaaya ate ne mu muzikiti gy'oli nga bafuna abasiraamu se ne bajja ne bava mu kusinza okwa shiriki nga nabo bwokya ensimbi enganda nga nabo bwokya embugo ebibbo by'abalongo. Kakati njagala kubuuzaamu ogwawa oli mu bwokya emizikiti kwa kasita ogwa mu bwokya emizikiti oba otuvudde munnange ogenda kudda ku saidi egenda okukubwa kasita odda mu bwokya ensimbi enganda ebifundikwa abalongo olwo ate oba ovudde mu bannabyabuwangwa ogenda kudda ku saidi egenda ololwogwa
Iti Allah cha kugamba mu suratu Nahli. Allah tabaraka wa ta'ala ya kubechi fanani. Kumundu nga inaba bosi babidi. Hane Allah ya kula Qur'an. Allahu akbar. Ainaba bosi babidi. Ono bosi amugama njaga la mazi. Ono amugama njaga la mmeri. Atenda chikaza muadeze zimu. Nga ina kusavi inga komu. Allah na kubechi fanani kumundu nga inaba kama awomu. Amutuma na muobu dobu mala. Okutukirizo muri mwogo Allah na gamba ali waine mirembe kubombi abanga abantu abashiri kuba ine bizibu to biraba kali kati bali kubali kumutawana musabo kitabuse ku muzikiti chaka kaha kati bali ruddawa obalabira ku social media ngaba commentinga ka video akasoka ngomushiri kwa ajira na gamba mama bajaja mulwali lensonga adaseka najja akati ha waseka mtu tasi kati abapegeza seka kubajaja jaja kuwaseka Muzabitha bina alia wafira. Tagwe no tagweri. Abangi Allah sinzibwa yeka. Aine chino kanjise umu kanyumero kano. Totia. Abantu wanewa fude ku Allah. Kata wantu basamize Allah ya gamba. Anti wala tajidu. Wala yu'minu billahi aktharuhum. Wala yu'minu aktharuhum billahi. Illa wahum mushrikun. Waya wae chweka soto Yusufu. Aba singo Allah yalangirira jaba singo bungi mubaddu togenda basanganga bakiriza Allah okujja konga bashiriko echo Allah simani era wabaleta aya za bakozi bobulungi akanti waqalila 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 batono ata abono nefu abo baroko enoko kati guno muziki tigola mukono singa Omuziki tuno gukolektinze basilamu na atiki ne kolektinga basilamu jonne jo mukono wano amabala sitegeza zine sawa gandi bademba tali basilamu ni wallahi otuka mubala ngazi zijude ngabagano bagamba abali munda bamana muli banja sasula oli wanja ne basasula nga bo banja ne woja mu muzikiti spaces mwezili atengo rusi naba mukubaze mu muzikiti aina gwa banja Ngawazi muwera pata era muri kama mpa sente nawe darasa imara kugwa wallahi nkoze bubi kantubure naye naye nkola jotandisewo kati omuddu atudde naye waliwa mutuziza mpaka atamugati wofulumira ncha kantubure Na yenga onkoze bubi kimanyi. Insaba Allah tusasiri ya Rabbi. Sikusonyiye ne ona zimpa sikusonyiye. Allah tamusonyiye kulwachi kumutuza wano. Subhanallah. Atazagala agenderi wano okuyingira mwerere kufuruma mwerere atovao nempera. Ayagala agenderi. Ne wacho baganda betwera likirira. Tubane nzenda ba abantu bonna balukoka kaje waferiyo obukodyo. Abulokole bakola babukola kuba they have money they have influence they in government kati byako kwaka nafaru akasera abasilamu twalinga nga fetu liko basale ziva mu Saudi basi ndikasendeze mitereze kisibo zuhia nga abantu ala bidini obusilamu mashaallah kati nsazo notwana fuwa mu bintu bingi kubanga naba kolembeze obusilamu buli atunde watu deta tekao ayagala kulyawo buki buli Era sorobuzo mukulembeze kulevo kwali nti ebanga lyomazengo okulembera okoze nteeka teeka kyo kuyamba ku baana b'abasiraamu abafiirwako ba kitaawe ngati bali mu masomero ati Allah sababa malire nga chaina ko busobozi Allah sababa malire emyaka eji etaano ayingide mu bufuzi emyaka aga ali myaka ali life leadership afuga paka rwagendo fa Nengo mbuza kate nyonyo na miaka kumi choko zenga chia mbubu sila mugenda mazo. Ngari chili uo. Katuluwa lelaba lukole. Uwabatu nula. Katili nti. Kubawa uweyo wafe bichachi. Bili mundeyo. Musikweyo. Nenga baina ebiuma. Baina generator. Baina baina wiki nambanga ya kurusendi. Neba imba kufaku manja paka chilo. Ngabali ya. Mugeno ogeno laba. Nako edisemba ye bilinga bazungu baze. Nominati yebuli nakuba kunganya abantu bano ngabone bateeka mu support kati bajja ne bagwikiriza omusiraamu alwadde ne bamuwa support ikeya onaga ne bannange
ekitufu mbaddenga n'embusiramu nga samanye kino eddiini entuufu muni bimwagala nanti oyagala obeere mbusiramu nga bukuwa ate eddiini yaffe ebibivireko ddala ffe eddiini yaffe aya zonna ezirimu zitugamba tuwe oba mbitaputa bulala mpaayo aya noyemba nerabidde nga ewagira gwe bakuwe ng'egamba beerawo bakuwe ojaba wakamara jusoma pata umarajje Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu nga akutta omuggo akube nga migendo okole olabaye bakubanga bagende bakole ffe obusiraamu tugamba ffe tugabe hadithi weringa evumirira gweyagala bakoleki bakuwe kati ffe eddiini yaffe ya tukolerera nkolerere era omuntu ayingira mu busiraamu ffe ng'obusiraamu wetubawoneza kaawo oba tuyekolamu akalimu awo ntukuyamba kaawo just ng'omanyi omuntu ayingidde mu busiraamu kale kusanyukirako tetuyinza kugamba mu busiraamu katukuwa ennyumba ffe ani yagadde tuze tusiraamu bazituwa bubi kale bwosiraamu mukanze nfunaki ani nanyala tukkaanye wetaba Allah kumba mpeera gwe bwosiraamu mukanze nfunaki singa tusomesa wano nga tubane tuve ku shiriki noga sijja muvaako oba kale n'omuvaako kati byombi nze nfunaki kugwe oba nze nsalwaki waliwo omuzeeyi yalayira kati nze wallahi siriva kukuba kitabu nze nenseka ora kiva kukolaki lekayo ekirungi ne Allah yeewera okubonereza buli yenna nafa nga mukubi wa kitabu kati gwe kyoba okola gweremera ku kitabu kyo kibooko wezinaavuga ku Allah yagamba rabbul alamin nti thumma yawma alqiyamati yukhuzihim oluvannyuma abantu abo aba kakkanya amateeka ga Allah abagalinnyako ki ettaka kuba bino ebintu biraba tewandivuddeyo musamize yenna kwenganga ddiini ya busiraamu singa abasiraamu bonna bayimirira nga baki nga basiraamu nekyova olaba abasamize tebatta kwenganga ddiini eno nti waliwo abasiraamu abagenda gye bali era ng'ate bwe bajja mu mizikiti nga bakola ki tewaliiwo wano wansi wa njuba ate eraliikirira ddiini ya busiraamu ate tebagitambula kuba mbi ogibulandinga bwannalukalala kutega bomu that's blanding bakitussaako busa kuba yengeri gyoyinza okukakkanya amaanyi gaayo naye era babibulandinze naye abantu bawaganya ne basiramuka ate buli muntu abeerako awali omusiraamu omutuufu agati naye babawaayiriza siraamu ssebo mbadde wa musiraamu nga ndyayo buli lweggulo mugundi yaayo babaddenga muki kino kye bakola ekyo nga basiiba ekyo babaddenga mu ddaaku komunnedda naawe baddenga swaumu mpulira bagamba swaumu swaumu kati ng'akadde kamaze omwezi ennaku asatu ng'ali ew'omusiraamu agati baba wayiriza abantu bano kati eddiini zonna mu nsi yonna batunuulira eddiini egi ya musiraamu wallahi temeggeka singa yali buno buli ddiini buno mana kini bulokole bodesta kuba abo bogye bali bonna gavumenti zebayamba neffe we don't need the government just government yetwetaaga tetugyetaaga kubanga kati ffe n'ogati hijira no gizinzeeko oba ozinzeeko hijira n'abasiraamu bahijira obusiraamu bwe busigalawo jamani genda obuuze firawuna genda obuuze nimurudu genda obuuze emirembe egyatukulembera abaagezaako okustopinga obusiraamu buli yagezaako bustopinga bwamustopinga bwe bukyagenda bukyagenda mu maaso kati abasamize newoolaba beŋŋanga eddiini eno ekituufu eriyo abasiraamu abagendayo tetuyinza kukiwakanya kubanga tusaala nabo nga balina eddiini zaabwe mmeka togamba tali musiraamu nga yabyolumbe ezo karakita zabasamize si zabasiraamu era beewuunya okuboogerako ng'ate baseeka bagendayo ngolowooza buli seeka yenna byakola bijja mu Qur'an si mu Qur'an Allah yagamba ku baseeka zino aya zaffe وإذا قيل لهم بغامب السيكة ماذا أنزل ربكم الله يسزاجي ولا وقت قنومي يقول قدام بلاكم ميديا
abasamize tujja kukolimira kalolo abasamize abayocheze ndiga namu tubaga masaja wono nefute mukiriza eje chikola cha butemu wallahi okwate ndiga misana ngamuli mwana abachala ne basendiga kutikomi ne sirira ne gwawo awola wayabe bebasala obwane mitwe bebajjamo abachala ebitundu byekyama bebasokola abantu ennimi ebikolo bya shaitani yebalagira kati mukole kino kati yabaswaziza teruno mulimu abantu abantu abagenda nga tebamanyi bulungi nga bekweka wabala bamanyi ebikolo birebiri eyo kati ate bazze mu kamera mani oboka ana ne seko jambo la kwanga fi Qur'an adago genda kujja yo buzina abo feritina buzina muno muno mwaka fonga tabaka gura wanu muzikiti okujja ko akabokisa ka sente atina ko why o kagula sebu kaka walukulika katuli katono mweziita nayo zifulumyamu walo protocol ningo jega kabokisa ka sente waliwo ku muziki tugonna wali rumu ngeri mu kateni chowai eyo gundi yekaya ayingira yo negenda masinzi zogonna ojekere obusilamu baina kafu akechama babere bakulira yoji fredina bya mambusilamu era enna akole ekyo buwemu kimudira kufe obusilamu bukyegana okwatendikano jo changa namu kati fofo gena kola yoji ekigeno kutuswaza ngabbo bibakola Allah tabarak wa taala yagamba baseka bababuza madha anzala rabbukum Allah sizachi bini bitambula kati byabasilamu abashiriku naba walimu kati buli musilamu abuza seka we neseka kubigenda maso bino Qur'an igamba ki basa debatu gambe nyimbe mbiate mebuwanga wafu neseka chitufu tulibachi tuli basilamu tuli baganda abantu babuze bibuze ebi buruwa mukunya wano dalusu kubanga chenna bagamba ruli awali mbali babuke ebintu bino nga tabisomesa nga somesa swala qiyamul layli sadaqa mahali aa kakati twazeye mabega kati musilamu bupia shahada fuse shahada mu buganda dada ate mu buganda kitabusi kasaba abantu basome ku shahada pata kati uta duba ruse buli naku batambula nafe ngabaga bakasasi basilamu tugende mureke basale kasasi basilamu kati abantu basilamu se kati abantu babuza baseka bawe Allah kuchino Allah yagamba shi baseka abamunga bagamba qalu ngabagamba asatirul awwalin ibyo bya story namu bate kanane ka olaba ne kaaba iyo kaaba ni sabuli yabo warabu era bogene bogenze kusamira mu warabu kati just kusamira kali bali basamira mu warabu fusamira mu luganda kati okusamira ebiyo ne byaba liwe singo bulungi tusamira ebya seka omwali mu omu yagambo musaze ewe nti abalongo nange mbalina kati bibya yiri mu gwe olonda mbyo sobola mwalimu agamba musaze Allah yagamba liyahmilu awzarahum buli mwalimu eyekubira nga Allah ayogedde kirala nayogera mu kirala agenda kwetikke nguguye eyekyo kyakola ki kyalimbiramu kamilatan enguguye kozeki ejjudde buli kyeyaferanga yaumal qiyama kulunaku lwaki lwenkomerero buli muntu agenda mu lumbe kuba otubafunza nti banne silamu tayabya lumbe abanga gwamu amaanyi yaka mukanye ne muruno lwe rusembayo nasanga yo shekhe mukuru mani beita amanya gwagalaga nga be banabbi bo mulembe guno shekhe mukuru shekhe wa umma shekh aine juba aine koti aine kanzu aine juba ha ai kanzu e koti walone sine walone kujiri baba jiri koti yekira dala paka kubigere ne juba katnai mirira nenkofira atafune mpamvu ko kuzino ejeye kintu nazoka salira ku nabbi ngoloza nti basalira nabbi ke bakoleto nabbi yachire kaonga atagadde sala nabbi allahumma salli wa sallim ale ngoloza byagendo kuzza ko bya nabbi kumbe no ringi toni
Ringi nga wala besimu za fezimu ringi tunde kadenizo teka mutoni nga ewana Allah chokate nga akubye simu mulabe wani magure cha covid buno bwebude ne mbuza buza wanonga wagale chokanga ringi toni badde ko Allah atenga che kuitira cha bujemu kati seka kama sala nabbi muloza byaleta maso ebindako bya nabbi nga sibi bye kati omuntu agama Olumbe lwagundi lwabadde kaba ne bisaka batubuza abuza ku muzikiti bagambye olumbe teruliyo ne twabadde kulumbe baseka abanene bonna babaddeyo kati nze Allah yanamanya kyanakola ki yanasalawo kubanga jukira kiri kye tubagaana kirimu n'omutawaana gwa kamere ha Allah yagezesa abantu n'emmere va ku shiriki ono shiriki amugwa mulwa kulya Singo olumbe ruvamu emmere tibayinza kudda mugenda yo na ye kati ya rubirira mmere choka ono ngavudde mbuki kati abali mu abesibye mu rumbe sigamba nti oro hadithe baruma kati nato ono mbaka ya gamba ndoze na hadithi ye mbuza abuziza kangende twali hadithe mbuza abuza mmere akasente kano kebakunganya mu kitambala nebitiwa kubanga nzo musajja yangamba ko mukwano gwa kati manyengeri je togera nyoko bya shiriki kati ye yampita muzata ka muzata gwa bwaloza ya manyenze musika wa mukadde wangoye ne sira sikira muntu ngate ye munene nyokwani kunze munze ni musajja mutononda ali ali munene kati nyambale kanzu ya seka muzata bege na kunswaza nga nga nkozi Sawala mutsasidile. Kadanga bamuzata gwe. Oli musajja mulungi. Ni waduka mubidala. Katsingo tuse wala. Ningamba munangi unayagala kundu sawa. Nzisama nyakoje tulaga. Ologoro lupimira kuchi mukasinga tuse wala. Ah ne mugamba Allah atwanguize. Ne chikuru kusomesa bachi. Ampereza. Mwakomye omuchi. Nenge soka kwandira singa mantu mbaka ya gamba singo tuse wala era bali mu abamu batambuliza abantu kubulimba bagala kutuuka wala oboye wala nachi obeye wala yeriyo simanyi na kumanya kati Allah agamba agena bati kengugu yawe kamilatan ngejudde yaumal qiyama kuna kule komero wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm Allah atolene mu migugu jawe bebabuza babi ngate wakola chi ngate bamanyi ana nagama nti ala sa ama yazirun abange engugu ngambi jibagendo okwetik okubanga oli musilamu wategera obusilamu ni wajja contradiction omwana wakubuza ne tata ebintu bino ebagamba muto wasan naguja nga gwe chikomeko bili bitatata kutata go ekirunjo oli imamu kamwana wange abantu ambagane basukka kati kale tuli basilamu netu ino buwanga wafe fe tuli baganda wasotya mwanyoko ne aha kakati omwana ze akubuze omwana ne chikumubuzisa aina omwana se gujja kusomera muri bubi alaba mulungi aina dini ayezo agezo kuzula linye lyo kubiri ngada se gujja na omwana akuba yinje wa tata tata laganti nte chisoboka chokanga tata ona agana mukuru wo mwana ono yamufumbiza pastor era ne bamugeza ako naganti a mundekene Allah wangi mutowe tata agamanti kogenda no musajjo yotodda mukuri nyawa toza kuchobola buwanga wa febote wa mabirumbi marimbira byeke bintu ebyo wallahi Allah agama no problem ogenda kweti kengugu yogwe tata yasiri wala mudini nuweti kene neyo mwana ono gwabuza abuza buli muntu ajja joli nakubuza ku dini no manya ngo manya mazima Allah abakugezeseza ekitufu Allah yogera mazima agave wani wa Allah Allah yagamba ndi zine nkozo ola baze bakola waliwono musajja ali ku media musajja musamize namuna batudde mu ntebe
Mwenye vintu vipuwa kanyaza abantu ogamba bingi. Echimu kubyo ngoye. Muntu wawambale ngoye abana amalala. Njaga loteke simu ye smartphone kuchinabili wa gurubo tingona abu. Ngoteko une ngoye. Omubi ajebi umbi abijewo. Niwa emili ya kumulianga abu. Nga ya kute ngoye zone simu. Oteo kusetuka wali uuri ukujo chime simu. Aida ye mugenda mungumi. Nga ye munafugua amani. Ngele jota ina ngoye. Sima ni manje garaga. Kati engoye buzibu bwa manyi omuntu wayambala ebintu byo kusamira bwati alabira dalanga kyalowoza mu busamize mbu katola chikola ki akirina nga ni murudu yatula mu ntebe ye yo busamize naga manti ana inze ni murudu uhuyi nze nga bo bulamu wa umit eranze kola ki Zenzita, Firaun alayhi laana natula muntebe yobusamize nagamba nti ana rabbukumul aala nze katonda wamwe wa waguru kanoyo musajja oyani ani si saba kabona bamuyita kabona kubanga ngabola bantu ina district kavu kanaba samize balina bakabona kabona baba watu ala saza oba count a sort of nenga abamunene mu busamize kati waliwo omu kwa kabona aba Buganda omita jumba yavudde yo natula mu ntebe yo busamize yeragira okoche mizikiti aha kati awo kati mufunye bulungi nagamba anti abasilamu Muza nyira kudini ya feyobu chi Yobu wangwa Nemocha abarongo Baba Mula ba Esanyo detu hafu nanga boche Nga seka adamu senja la cheza abarongo Nesanyo kanefu naka video Nika postinga ku Facebook yangi Nika jene nika saku WhatsApp Nga mpuri desanyo Nga buwe nasanyo ka Esanyo yako ma Naba shiru kujibako mwena kuwala Na katiba cha abanja saba sajja kabaka. Okumanyanga abantu bagala shiriki. Okimanyi nti abaganda bagala shiriki. Okusinga bwe bagala kabaka. Wallahi billahi alaikum. Okimanyi nti amasiro bwe gajja. Nabagamba kono. Nti gajjiramu. Obuwanga. Bwaba sekabaka. Abakulembera. Nemwejjiramu n'abalongo. Kati ekimu ku baganda abashiriku. Kyebabanja kabaka Mutebi. Abalongo bwe bajjira mu masiro. Ne njoleza aba sekabaka wazawa amasiro ne byo biriruda wa warono omwe yavude na muvume ekigambo kyosinza kwogera ku kabaka kubaka ngoje ko gamanti kale simu silamu naye ate muntu nabine ebirala musajja atu bebabe bamuteeka bamutomeza buki era ya mal qiyama agenda batunulira ngo muswibo kujasuzo bunene muwangaziwe onako ne bamutuza kubwa kabaka Kubanga nebo bo yagala kati biva muti bakuganya. Ogera kusabya buwangwa. Se bakola mutesa. Aba gabane kanjeke nkofira. Kabaka iwa musayi. Ogera kusabya buwangwa. Abo bananga edinye gamba ngo gezo jikwate ko. Ena masole yatabukira mutesa. Ira Allah isizate ku echo. Ate mutesa nava mu system ya. Sawa Allah atukumira busilamu. Kati jumba eno message dokwanti kati simu silamu bena anabisanga wa ninge ngai tukamenje dia basilamu baso baso banagende wa jumba kati bino babimugambe ba de ko wonota de baliwo komiti magana a kizibuka goberera kana mpaka awali bino kubanga buli chenkonye ko mukanya katambi kiba kimuto muti Abanga abadde kasikonda kakati jumba kye yakoze n'ebyadiridde ebigambo bya jumba bakola lukwe luzikiza dini yani dini ya Allah Allah yagamba qad makara alladhina min qablihim mazima dala bakola dda enkwe aba abaliwo nga bana abaliwo tebanakola ki
tebana bakujja bana abawali mu abafu kubadukira omwali mutumuna banga omubaka wa Allah tabaraka wa taala jetuli esera kino katulowoza binabi ayogera ayogera kulwani kulwa Allah kati nejumba program zali nti tugenda menye mizikiti tugenda kuotya Quran akumira abasilamu kutya seka je kumimba linga agamba kakale kale wabangu osami deto genda misana aga tusamu kutitira Allah tabaraka wa taala yagamba jumba ne baseka obana abasilamu abefula abasilamu atenga bashiriku ndi chebakole chokwagalo kuzikiza obusilamu ababa soka bachikola da munya Allah chiyakola fa atallahu bunyanahum Allah narumbo muzimbo gwenkwezawe min alqawaid na Allah kwata mpaji zago munya Allah chiyakola yakwata mpaji buli lukure bazimbo kubo busilamu Allah takwata lukwe akwata ki mpaji zikutoro kwe Allah ganti we yakwata mpaji zenkweza abwezo kumenya busilamu fa kharra alayhim saqf akasoria kenkweza abwe nikaba kuba kapaka kubaluda wolo kubigere kakuba michi mitwe Allah gamba tabaraka wa taala wa ataahumul adhabu min haythu la yash'urun adesako makuba kubaka soria kankweza abwe nemba sako na gabonerezo nga gava jebata kola chi jebata subira ene dini yobusilamu jiraba abasajja abalina amanyi okusinga jumba okusinga ologwe nalabyo munalo oyo yakulembedde mu okusala ndi okwoche ndiga munye nkola yabasamize yeyo batisa wallahi musamiza atisa olaba baina bagenda nebafuna shayatini yeyo kadi asaba omusambwa nga yena bamuka tugenda ku omusambwa nga guli mfana kya musota munyo achi basabeje misambwa nimata saba mbuzi saba musota nswaswa baba nezi timba baba naga ntu agatisa kubanga shaitani cheso bolo kolero omuntu kumutisa estari yeto tena chenza kukola eranze tero gamba basilamu omusajja bwayimiriranga wali ne jambia munafuna fu n'ogusajja ogw'amaanyi ne guyimirira wali nga guyina ensimbi enganda nga guyina ebintu ebyogerera mu bbanga zamagezi genkuwa dduka ngodde eri eriewo ensimbi enganda esobola omubakuba we n'amayembe ne gadduka tulumbo wejjambiya ene jambiya etema ate Allah watakusaasira weekutte wonna ekutula naye amayembe agamanyi n'okwefuula kagwe otulese ku mulimu te watu wadde na nkoko yaffe naageta negasirikira wa ngowe gali gamula negaseka la balabe wallahi gaseka kati da baba no tetugenda kukola atulese wa muzukuru waffe kuba emizimu edimu gye badiringa najo okusindikira omuntu nga te muzukuru wago ganti ino jatu tumatuma ate mbana baffe kwa obogenze mbi abasami abasamiza abo balaba tosola debating nabo nga tobategeera lwakuba ekizibu ekiri badiringa n'ebintu nga tebabitegererako ddala ate nga balowooza nti babikola ki wakati omubuuza alina lubaale balina emizimu balina emisambwa tebabimanyi wabula zonna baziyita nki empewo ate ffe Allah yabitonda yabitunyonnyola kati wagende wa musamizo omunene kwa babanga bagula no spare parts za pikipiki obeze motoka kati omusamizi omunene yamuguzaako akabinja k'amayembe n'abeera n'agagaawo naye ng'agaleese mbu agafuge mu suratu sarulujinni ya 72 Allah yatukakasa tebasobola gafuga ge gabafuga ofuge jinni ne jinni olimanyi ng'oyagala okukaka n'omutima era onenkane n'okunsinga gwewaayo akaseera otegeere bamalayika bebaani bwona amala zimalayika osome ku majinni kyeki bwona amala amajinni osome ku muntu togenda kuddamu kudduka musamize yenna they have nothing tebalina ke balina kati bayokyeza endiga katulinde ogalaba obuswavu bane Allah tukusaba nyweza Allah tukusaba okumeseka kasimu si kasimu nga kasimu nti yensonga naye kati
Gweguli yari nga target. Singa kasi mwafune mvunza mchigene. Ah! Endigo jiradi. Wazanyi dekumaye mboja kwe tondo saga. Singa kera kumachango mkono gumuluman. Aha! Kubanga omusiriku. Akola katemba we. Na tege chikutuka koche ye kwasa. Ya olaba yeri amanyira nze namukubya accident. Yes. Kati Allah tabarak wa taala agamba zonne kweze bakola bano bajumba akatumana va madhani kuletela basinga ani jumba amanyi nga bakoleka Allah nazi kuba kutaka nabona abazingiramu barakallahu fikum. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوين دي مواذاني الله سبحانه وتعالى أنا بانتو بيطلق من القرآن نغبالي باقرينكو وقسانيه وبسلام نغبولا با اكيروتو تجومبا نابا مفاننا باتيسا تيسا وبسلام وامونا باتي na abasilamu ni Allah wafe tabaraka wa ta'ala yateka embozi mu Qur'ani nga tuwa assurance tetuwela likida chinducho na wichiba wachikota kana kudini wichi musilamu ilanze nze insongeza ingomu nze nzitiri ila ngatiba inzo menya kayumba kange na ye insonge zirimu Allah sina pressure yuna Ibrahim alayhi salatu wassalam yasanga abantu benga basinze njuba basinze omwezi basinza nachi ne munyenye nam ngabaka kasiza dara nti bye byabatonda yabajira mu ensonga emu nti emwezi gwe musinza emunyenye enjuba biberawo sizoni bubimara ne bikola ki ne bigenda kati katonda abera wa abera ta katonda wo nga zine sawa wali enjata kola ki taliyo wobosi nza katonda njuba sizo ninga yankuba olizo mano mwezi mulamba nga tazze kati wobo mwetaga agenda kola cha kunsonga zo Ibrahimu naaga ati manna bye musinza nze mbikoze eki wali wabali basinze bibumbe ku mulembe gwe Ibrahim na babuza alayhi salatu wassalam hal yasma'unakum id tad'un bwe muyita ebintu ebyo nga mwina kyemwagala bigamba bibawulira au yanfa'unakum bina kibi alibiba wadde au yadurun bialiba koseza kwa muganyo bigondera qalu bal wonanga baga matinenda wabula chetuva tubye sibako wajadna aba ana kadhalika yafa'alun fetwa sanga patata afenge bakola si bibakola kana wono mu buganda byola bajumba misadda tumutawanya tusaba Allah balungami kuba kuba tebeti sete mamanyi buzito bwacho ate wandibera mushiriki wo naye nota vayo kulumbaga na mulezi wa bitonde wallahi kubana yewe amalogabe dagalali
ngagamba nti Mungu anaba akoze ki wanaba yagadde kati Allah tabaraka wa taala atugamba nti Ibrahimu bwe yamala okoma ku bantu be temusinza njuba temusinza bibumbe temusinza munyenyi nga olaba wano mu Buganda bwe basinza ensimbi enganda bwe basinza ensolo enkambwe bwe basinza amalalo bwe basinza lubaale emisambwa amayembe ebitega ono lubaale golaba basinga okwagala ennyo bali na bantu bannaabwe Kibuka yali muntu Dungu yali muntu Musoke yali muntu mu anyono mukaso wenyaje yali muntu hata wewunya ate yali muntu nafa aina bila ngate katonde saa wenu kati Ibrahim bwe yakola nabo yabakola ko dawa baamulemerera abantu abashiri kubagala ebintu byabwe neti kitegere nti ne wakubadde obyagala tibifula biki bitufu bakola program eyo cha Ibrahim abavire Era tujimanyi ba musako ku kikomi ky'omuliro ne gusigala nga gwaka obula Allah na musako olukomera ngaali muliro naye nga tegumwokya ate Allah balaga nti kitufu mwakumye muliro yagulagira ne gwokya emiguwa Ibrahimu nasigala nga talina kaliro kamukombyeko naka awamu nakyo nga Allah yabalaga amaanyi ago wallahi basigala bo basinza biki bibumbe bambi Ibrahimu nafuna okutya Ngabula mwale laba siramu Abamu bali mkutia Bana imarumba kanya abasajja Wachi mwatandi saba sajia avu Masinja mbafee kwa hache zendiga Ibrahimu ya gamba Alayhi salatu wa salamu Atu haj Aye tandike gamanti Wahajahu kaumuhu Abantu bende bamu kayanya Ibrahimu Kubia Allah na nukusinza vitali Allah Kala na abagamba Atu hajuni filahi Munga ya nyako Allah wakade hadani nga Allah mazoku nungamia. Nanda ganti gwendino kusinza sina kusinza bitali Allah tabarak wa ta'ala. Ibrahimu nabagama ti wala akhafu matu shiriko nabihi. Inze siti ya biyo nabi mga takwani kwa Allah. Masilamu. Ewele integira yonangi. Allah yinini ya tugama ti dogo jeriri. Suratu Bakara aya chukumwezi. Dogo jeriri akhiri karimu. Era. Webaba zibemu kubizibu umuntu byayita mu mulambo nobaki obwensi ngabwe eriyo musujja ngabwe eriyo male anyono covid ngabwe eriyo sirimu ngabwe eriyo abatemu kaneddogo bimu kubizibu ebiri muki ne Allah yatugumya mu suratul baqara yagamba nti wala yudaru nabi illa biiznillah tebisobola kukosa muntu ye neddogo Ila nga Allah mazikora chik Awe nasome yo aya Kanenga makata wasamizi mpaki ingeri Nange mpaki ingeri Notuleka nganyobu wanga Kwa yo musamizi yesiga kusindi Kampeo zata raba Atenze nesiga Allah tabara kwa taara Nanyini mpewezu Karisinga kusindi kire dogo Neli kuata novundo kuguru Togama manangi Karisinga wasadja tuateseza nenda Gama hey Allah wanga ongerede chino Allah kusabu mponye Kubanga singo muyekira kuwamba nengo ina akalamba wa na state house estufu oguminkiriza je bali balime kutta mangu ne custom message taking anti etusi ngogama chimuti bano kati bakoze echi bawedde bakanya kuwaga bayimenye maze chekera ngogama chimu olinda chimu kato olira singino ya mwe ngagode bali kanti kababa sabule mwe billa Yomu yekera alekana kuba akute kumbe kusinzira ku system ya mugojo manyi ochoni munyekera koze chi awedde kati Ibrahimu yagamba nze sibite bimu sinza kubanga tebyogera na kuogera temimanyira je bilagana je biva ata Ibrahimu na watu yamba nate kama statement yo kubiri na kama illa ayasha rabbi shay'a wabula chemba mfunye chonno bande made kuguru we motoke ntomedde banja vuwadde echo alle yachinkola chi yakinjagaliza mwe wale nyo kufune emisiba ne mujiza ku sitani buliko ofunye huguru kuno sikwerere sikwerere kuli na che chilala eh seka seka nataka mukuru kuya lwachi mwangu ira lukuya okimanyi ni shaitani zilina method ndi oyinzo lwalo obulwadde nga size zo bwe zira banga zokiririza ngate zijja
kati buli kufunye seka lukuya seka lukuya seka lukuya gwasa bia lukuya asura ku music asawa lukuya mnyuwa mwenge asawa lukuya mkaza waka simu chi simu sidamu simu wowe lukuya omuntu ziba adhikari nga yegari ya Allah Allah nyamba Allah kuyamba atiango limuchafu wote kati Ibrahim ya gamba nze sitya bie musinza bitali Allah wabula chonate mafunye ngo buzibu Allah ya bila atinkozechi atinjagaliza na gamba tuwasa kula wasa rabbi kula shayin ilima okumanya kwa katonda wenkwa agaziwa kubuli nsonga yonna katumembanga nache mbuse nechinzi mbio kuguru ne muga chedyo taro Allah ya badachi manyi ila andinga mbito ita wao ne yola ba angami ya mpite wonchi buke ainechi ainechi songa Allah inzo katinga wonda ba oba seka kasimu wada msenjara waba wali mbuna awasume sebitufu Allah soro mugiri uvuladde wa shayatu ini neenga ateleso nyerifa abataruwade nga wala ba Nabi Muhammad sallallama ba mkube dogo ba mkube dogo na atoba na yonno Allah ya mara kubi ingira tiyamara genda wa ere ya muroga tifanti omuntu ategera Allah aisa bubi nyo murogo kuba ate akusindikire dogo nate sijoraga ate gogenda wani wa Allah agemulanga byasibye bisumuru kuse ate fumula yedogo bulirita kwataje dilaze dinu kudda yedogo chechi edogo gaba majini shayatini bino yola ba nabusa akati tekaba kati gaba majini ila vyo labambo yafunye buwa teriwona na wasabo nabale medua chepe kataro weriba nga taro nga ya rade shayatini nga dogo di gaba majini nga ikatunde mchifecho ila singa Allah kusasi doba nebaga sumerida wano okola pikari uruku ya ne just gava obu vi ne waterera wapitegereka kati Allah tabaraka wa taala cheno nyeza muayeno fete tuti ya chintu chonna kigattibwa ko Allah abasambize ne bebe gattabo na abamba kyasirise ne bavaye bonna ne bakubenduru nti obungi wawe fe ku fe sinsonga kubanga tetuti ya mayembe singa mayembe bali gari gakola kibagala tebandize ku media kukanga seka Kasim bandigeze musaboli yabwe ngabayo chandiga yabwe ngabasirika abaga mate ah omulaba uyu asale kubwa ba mutoke mukubye aha akidangamu na ye baze ku media kukola chi kutisa ah fa wali ni Allah de tukola chi tetutia kubanga wa kaifa akhafu ma tush, ma ashraqtum ate butyanze bwentia byogatta ku Allah wala takhafuna annakum ashraqtum billah atenga mmete muti atimuga takwani Allah ma lam yunazzil bihi alaykum sultana ngamumuga takebyo Allah yatabasanga ko bujuriz bonna bimuteke doku sinza fa ayul fariqain ahqqu bil amn kat Allah gama kubana bakayana babiri abasamize na abasilamu banya abasani doku obuyambi in kuntum ta'lamun bimba ngamukola ki ngamumanyi netu baganda bange basilamu obeeranga ni Allah tobera likirira Uzi batu ina nchoba ni Allah nga ato limba. Wano uina Allah, wano uina simbi nganda. Uina Allah tova mubarongo. Uina Allah atenga mlimu mutima. Uina akakusuna asuna. Uza nyomu pira. Uyamba de timu ndara. Na ate timu ndara weteba. Ngukulachi. Nalawa kwa mpira. Gwari kuruna kurukuru. Nga wakiziba maniyu. Baza njanaba aseno. Kakati. Kulaini kuno kena dinyi miride. Laino muwe ya imiride kati aseno ya teba aish munda chokai laina nabuka koba na mwe esitege zori watu tuwe chukoye ne wachi mujako elo kuforu muita laina ne ampita laina ne wachi mujako bachi wanze zata ina timu ne mugame chukujisiza kochi labi ori mkuwa nungu ngate ti gorila ina ato ina timu chisawe kati abantu bangi bali mu uniform ndala ngate bibagala bilala kati ovula ti babera ne Allah ninga bagala bane musadi ya yogedde yavudde na agamba ngo musadi oli yabadde muntebe atunde musabo nebo tulawa
Firauna la'natullahi alayhi yarumbagana Nabi Musa alayhi salatu wassalam. Nabi Musa yamukola ko dawa ngabola banafwe tukola dawa ku bantu ba Uganda oba ku bantu abogero Uganda bwe yakola dawa ne bali magana ne Firauna. Allah namuganti kati kwata abayizira ili obafulumye misiri obatwale Allah je yamulagirira bwe yamulagirira ene mbozi njagala njifunze kuba kati obudde obwange bawedde ko dakka ndi kuba seka Isa wasaka Isa ibuna gwa kwatu tugenda kuba time keeper yaliwa kirasimu ndaliwa tanaja Firauna Allah gama Nabi Musa alayhi salatu wassalam tukwata babanu Israili bam obatwale Allah je yamulagirira yamusindikira kagipiales ndi bobo genda kano weka kidalo edi woyimirira nga kwata bayizirairi kukiro nga bayiriba misinde Musa mu group jali akulembedde alayhi salatu wassalam bali ne Haruna muganda we alayhi salatu wassalam bali abantu emitwaro atano tweta 500,000 people bali emitwaro atano kati ate Firauna ngao manyi government ya ina intelligence ninja kala government ya wano nakani ya katege wandi intelligent inga nawe ngoli intelligent bo nane wako intelligent inze ulile mbozi na jiagwela Firauna ya lagira neba kunganya abalogo mumisiri abasirikale mumisiri yonna neba na abali baumura ni wakati mwje mukama wafatu yise chage ndo tuwa tachigabanga ku no msirikali yari ayo zengo yeti ya zanika na kunganya amaje aga infantry aga rani ya kutaka aga dekalamba mwimi tuwa raga balumba Musa inaba meka bali aga ate kwa rando kulika hapa kande kulika hapa chala kulika hapa chala bembuto kulika hapa ana abato ate mwe muri n'abasirikale mitwala aga Firauna yaleta emilioni emune ekitundu it means kati asinga Musa emilioni namba Firauna lokumanti amajega ali abantu bali badusedda yaleta amaji agarwani na kunsoro guno mulembo ogwa fendo za balwani na mchi mubanga yaleta mitwala 10 kanaweze milioni emu mwe mitwala onkaga erajine mitwala 10 jaduka okusiwa kama na boku taka ne basanga abantu ba Musa alayhi salatu wassalam ne bagena tuka Musa aduka alaba ekubo werikomye nga Musa ali kumazi natya naga bageza ko badeno ngeri yo lwazi runene nene liyo lwazi Allah kanti bagena chusa amaso bwebati nga Firauna ayirudi yali mutemu iraba no bajumba bebewana fe Allah yatuwa ebintu ebitu feeding emitima nga nebo tukola kitobanga gwachali amacha bigina kubya kabera munseno kwa Firauna yakwata abasilamu abali abalongo ne basilamu bilirola ba abantu abawayo ko kyesimbye nganda ko kya abalongo ebya bera wodda abasajja bali baze kulogera Firauna bali emitwaro 10 nebiri bonna ne batola shahada kazi ubanebayo chabalongo Firauna bano batola shahada che yakola era eyonkola ya sitani yakwata abasilamus nate mu mukono ogwa ndio nate mu kugulu kwa kono nga wamalanga bagamba va mu busilamu sivamu nabakuba ku misalaba nabaleko oko emitwalo 10 neji nga buli gwa kwata cha mukola bonna bagamba fe nsonga za fezili mikono jani Allahu akbar. Kati Musa atusa amaso n'abantu baba Firauna atusa kati omvubuka yali akulira abayizira ili kwa nabi Musa si yali abakulira alayhi salatu wassalam kuba yete yakulira mubo yakulira bantu ba Misiri abakibiti era nga Firauna bamanyi Musa mukibiti kumbe bali mukuyonsa mulabe waabwe kati omvubuka yali akulira abayizira ili ne Haruna kati baita kamanda Musa alayhi salatu wassalam bamuzebali
mukama afi wano Allah we yakugambye tuleta oba wabuze yogera yogera sayo mama chi amagezi ndika kwemalirira nabagamba kusinzira ku system je nina wano GPRS so wano Allah we ya wano we sonze wano musilamu ngarabye kibula sheikh nebo munyola era amana akoma omukibula omanyi ndire misale jiri ka campus nebo gwetoloza vote gukumana elimu kuji yakanti wano Allah we yangambye kati abantu nebibuza bonanno hati Allah iza tuleta wano hati na Firaunajja ngino nyanja inonsozi hati wadayo Musa nabagamba muguminkirize Maganda bangi basilamu butufuna ngembere tunyigiriza ngabaki Allah tiyasoka kugamba nti kamba yambe formula ya Allah esoka eriyeji sabu soko lindeko buopa kukogenda kuyiwa ebintu bingi hatutulaba oyinza okwata kukantu akagwe ngakufumita naye mukuzo mukono wote bolo kokola kuchuma naye ate obulumi bwulira wano ondodo mukulira wano kano bawulira eno Allah kyagamba nti bubanga ofunye kikutakudde guminkiriza oba kategerekeza ako kadi Musa nakakanya abayizi nti muguminkirize Firauna nasembera kiyakola nabo wa mutaimu ngalina majje gali gasembera go kutaka ne batunuliga nabo na ngabonna basirise abayizi yali basirise ne Firauna akoze eki amajje gali ne gasembera ko Firauna ayabas mujje tulumbe ne Allah naragira Musa nti kale naye kamba tandikeko ani Allah wabanga gendo kola emirimu gye tewechi kayo ayinza kuwalulirako Wadaya matabaga isebu gisu. Awaba gisu. One. Baine nkora etambula mubantunga bali bukunya. Allah akuba. Ate waba akuba alindaku. Era aba siramu abali mubugisu. Enesonga mojiseko keya. Mwambula abantu. Mumukora mikolo jachi. Jabu wangwa. Nimutamuza sajaba kuru bukunya. Nibaswara mubana babu. Kati. Abagisungu mwaka kuno kuyingira beyambula abawala abambali ku Uganda museum abalabali mbale nyini omu abala ku media wallahi ngabazina bwereri mu cameras baloza Allah yebase Allah yasumuru damaze bugisu na kwata super custom yabadde twala abagole kubuko ababadde bagenda uwasa omugole yasimatusi kwa hiti yaba demu na jimira yuna na basanyao walua ba wala mpio kulandi kuruza mbukati tujitu mchendo uza tuingire mkulibanji ne waguru ezito we esale na amanyi Allah naganti kari mjireti ni majireta netuka distance kuva wano paka wano okusala Allah ya jikuwa atinde Dereva na kasati ene moto katecha ita uwa. Na guro ruji. Mwadu. Kwa duka kwa hanyi. Mwana kwa moto jimanyi. Ine chitimba. Wewe koze weti. Gojona wange liye kubo jebete keso kukwatira. Bona. Tewali ya vudeo. Land cruiser. Wanabajibu useko ngateni nakayo. Bona. Mazi nika batu wala. Waluwe nteze nalabiyabaza. Waka ise mufamu. Oye ya vwade mchirechi. Bana abagenda ku mabicho okusam okujogera ya Rabbul Alamin resort bali mbambu nagenze ndi munimireno kakati amazi gabasaze mu resort emotoka nga olabako kano kabati ka waguru bwe kati nga zigamize osoro jisimbula abo mbuzenge na mangu oye Allah ha yangi ya government tetekwati bajamu nawe tekwati ba chisimba bwati mtu joga lati mtu joga Kwa sewa mwote mwimidida. Mwote mwote kwa lewe ngudo wezi tuyo mwote mwimidida sewa. Debali. Katinaga maziga kwa kame debali. Uyende mwlezi webitu. Echirechi. Singa Allah sibia ebisenyi. Nasumuru la mazi. Ngaga wade oda temukamu chisenyi. Tudawa.
Allah chia kora Firauna ya sembera Firauna nama ya mbano mbakozeche mbamazi nganaba Israeli bachimani tuwede nienga Nabi Musa alayhi salatu salamu neba ne na Haruna ngaboba mbama nyinti Allah inachari namonga tewachikola chit Allah nasa oda nga Firauna ya sembede kubomugo kumazi akapa ula kubomugo kumazi enyanja ni ya ula mwama kubo kuminaga kati Nabi Musa nange nebe yali nabo bala bamugona nyanja kwa ya ulamu jibuliru ebigamba mbaka Nabi Muhammad sallam nti Musa we yakubo mugo kumazi pata yali nga switch eyanta nura kasakubo mugo kumazi pata Allah nangama nti kidida muli mugutusi nerumba Allah ine bitonde nzawe soma just ku jibuliru sagala manyaka jinni konna kare kaje eje Allah jigani geno kwate jumba obo musika mu muguze no bot ne bot zina mwetondera munyore waraba ko muntu atuza Allah munsonga nti ono wase wachi jumba bugena cholu nako nga Allah munyo takenda buziwa teri jembe ndo nali zaga manti ono mtu ala wa yatukulira tutaka mba maji amayembe kasimango musamiza afa kadi godukira yakutasa yenga teyetasa Jiburi ya gamba, kasa Musa ya kubwa mungu kumazi pata ne nyingire nyanja. Yenzeni na jauramu. Ya gamba siko langa kumulimu ne gunzito wako. Ngaru nakule nakwate nyanja, nga Musa asaza baizi la hili. Imagini, tia kwata muga, ya kwata Red Sea. Na ajusiku meri, neri. Karijuki na wansi wali watobie. Ateba baduka, nga waino gwa. Baba sange na alete mbuyaga ya veri nyefuwe deno jibali wansiwo nane wakala we rabbul alamin wabana akola takera kuba ino busobozi mugaga tuza meeting ne basala Firauna ngo mukulembeze kati jumba etamuje yayo gerenga tuba tuse kati wetuli agamba bana basajja batutwala abantu bategedde naffe kati tuveyo twabike Firauna yatuka kunyanja kwa Jibuli yagamba abaisraeli bali baina doubting minds nga bakona ko bisenge nga bagenda kwa Jibuli ne gamba nti ngando nga bakona kunze jukira Jibuli rubwaguga nsaba Allah atutte nga tuli basiramu tulabe ku malaika ezo nga mikwano jaff kuba jamaa amajega nyumanga gali kusaidiyo gaje nga kubwo bugombe nga buka mubanga nokati wao bazze ne jamani nga bakunonye bunonyi muri kagomba akavuga musoro akufuluma musoro kali jibuliru abwaguga yagamba ale salatu wassalamu nti enebo watiro lukaga 600 nenge watiro chimu chive mashariki ne chugwe magalibi echi ombaka ajibuza ale salatu wa salamu watu semu guru eliyo musanvu yo yasigara mulya mukaga ne emirya musidda tulmuntaha ne sabu kulukuka agolabanga abadde mufana nti omuntu nga gutonde gunene gwanvu na ajibuza ngawe tubadde munsi tubadde bote ne mugati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam singa ntambula bwenti munsi tetusobola tambulira munga na mwe muri owekitegeera kati zina software nga gutuina ateke milioni ku simu kubaka singa milioni ojisa kuno kungulu eba tesobola kubera mweno simu nga yampapula kati zina software ateka sente ku simu nenga siru papula botuka kuduka ozina akolera noja yakapapula kati wezitu kamuguru nga zisa ku kombati yazo eyaba malaika bizibera munsi zibera nga abantu olokwegendereza obutatukuba kwenzoba enzoba yetakula ne ku Uganda jikasuka Rwanda Allah jigamba nti Uganda ekola kyolo na jinoni mangu kati yagamba ndi jja ku kombati zino ne mfanana nga abantu nsobola okujja mu munsi kati yayimirira mu Red Sea ne jukwata Nedi sukumeno neno nesirika ne bayitawo nge watunulide
Bane onako rali bize jamani. Firauna najja. Firauna ya gamba. Oh. Gana mazi chitufu neita kanonesi nzenga udemu. Nyinzo oku ingira. Nivamba kila yo. Imuni kathiri ya ganti. Firauna ya gande. Nagama munda je. Agamba maje. Amazi nga udemu. Na ya. Kaba gende. Na imirida. Hako jiburiru. Oh oh. Oyagala sigara. Program yeri wano. Kati Allah ya ukana. Yenyini yeri mu nyanja atene etula ku nsolo yayo erimu mazi ekutta amazi anerete nsolo yayo ngeri ko musalo neita mu nsolo zo neza abasirikale ba Firauna ngate zijiraba buyatuka kuya Firauna nejiraba ngati ya Firauna ansajja ngeno nchale eriko musalo oloza cheche ndako singo mukaza aita aa kati ensoro ya ingira mumazi ensoro ya Firauna yo yalumba nkazi jira bya ingira chi Firauna yageno okwekanga nga ingide nyanja na gamba abasirikale bana bajirati baloza abayita kumbe ensoro ya musudde muchi bonna ne baondera kasta Allah akakasanti mwenna mugwerede mu nyanja na kama jibu vayo nebagatta yabatuga tewali ya fuluma nogu Misiri nebutya kumaja tena msirikale nogu nga tewali duka de bamenye ya dezimbe chukubidwa nga bomu zivuga nga Allah abaiseyo nabanyika mu nyanja kaba Israelite tusoboka Firauna kubanga afudde Allah nasula mayengo ne gamstrobe egatinga okwata baby ne gamusaze nyanja ne gamuleta jebali ne gambalaga nti siono nebigandula bi ono jumba ali ali mubiji nembugoze sio no nembugoze ndio no nembugoze ne kamuzza amazigega na Firauna ne bamuzike takande limwegana e story empanvu olunako olo lwafuka lunene eri abayizirayiri era barusibanga olwokwebaza Allah okubawonya omulabe wa Firauna laanatullahi alayhi barita yawmun ashura duwela lunaku lwa 10 mu mwezi gwa Muharram lero zili nakuzo mwezi 5 Muharram encha mukaga Friday musanvu ku Monday 10 kachomba kale salatu wassalamu na tulagira tulusibe olokuuma enkola ya Nabi Musa ali salatu wassalamu nenga fetu siba olomenda ne 10 obo ole 10 ne 10 nolumu okwawukana kuba Yudaya baba ali basiba ngolo 10 lokka nawe chokumande ubenga etuse tusibona kula ashura olokwe balizako abayizirayiri nabbi wawe Musa alayhi salatu wassalamu okwe bazako yebaza Allah okubawonya Firauna nawe chobanga ofunye buzibu bonna mabanja manji jumba kunonyo lokuba oli musilamu totia kitwale nti yenyanja masoga Musa zinsozi saidi yawe ye Firauna jabawondera jumba kachobo kola we kwate ko Allah agenda kusaza amazi atoli mulyato ata amazi genyine agatugise mulabeo wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan subhanakallahu wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.